Ebiseera bingi mu kireeyo mu ttumbi mpawa mukamutulo ne ntunuulira omwagalwa nga yeebase. Mulaba ng'abuliddeyo mu nsi y'ebirooto ebiwooma. Olwo ne nzikiza ettabaaza ne ngalamira mu nzikiza ekutte, nga bwe njira ne ndowooza nti singa bukya ne sizuukuka, mukwano gwange ono alibuusabuusa kyempulira gy'ali munda mu mutima gwange. Singa Sikeesa lwankya alimanya bwe mbadde mwagala. Simanyi oba nga nkola ekimala buli lunaku okumulaga nti ndi wuwe yekka, era singa obwange obw'okunsi bukoma n'asigala okujaŋŋanga obw'omuwessiri, omukwano gwe mbadde muwanga ndi mulamu aliwulira nti gwali gumala era nga gumatiza. Nali nfiiriddwako kubaagalwa mu bulamu abataafuna mukisa kumanya butya bwe nali mbaagala. Ekyo nkyejjusa kubanga empulira yange gye bali saagibabotolera. Neesuubiza ono okumubuulira nga kikyategeeza mu bulamu bwange, okwewala embeera yonna etempe yadde akaseekonda okukyatula gy'ali. Ku bulamu buno obwafuuka ng'ettadooba oba tugambe obwa kookoonyo, sigenda kuwa kintu kirala kyonna mukisa na budde wabula ye, era ne ku makya ga leero singa nkeesa nja kuddamu mwatulire nti mwagala ng'awava erinnyo. Mujjukize nti ku ye yekka kwenfiira, nti ne ku ssaawa erisembayo mu bulamu bwange nga sifunye mukisa kukeesa kiro ekyo, omukka gwe ndisembayo okussa guliba guyaayaana kukoowoola linnya lye.